Abigdeal Gemanya era nkomyewo nabuuziddwa ekibuzo nti nsobola natandika sente meka mobile money. Sente entuufu mu kutandikira ddala nsobola okugamba miliyoni okuva ku 3 okwambuka ku 5 mukaaga kaka ku 18 n'abiri zikola ki zitandika mobile money. Naye ekitone ekitandikibwa ko ziyinza okubanga miliyoni okuva ku 3 ku 4 paka n'okwambuka. Kati oba ozitematema bw'oti oba ogenda kwetaaga ozitematema bw'oti okutandikira ddala ku sente zono ogamba nina miliyoni kangambe 3 zengenda okugerageranya nazo osobola otandika okukola akameeza oba ogenda kukola akameeza oba okufuna akayumba akameeza kukasobola okutwala emitwalo 15. Ekyokubiri kyozzaako oba olina okufuna business name ebegena kukostingira emitwalo kumi. Business name yeki esobola okubeera amannya go nga wulaba amannya ga gali ku national ID n'ogataka ekigambo business oba enterprise. Okitegera business name ekukostingira emitwalo kumi kitegeeza wakakozesa emitwalo 2.5 kitegeeza osigaza miliyoni 2.75. Owulira mukwano kati ku miliyoni 2.75 oba ofunyeko ebbaluwa ya LC. Ebbaluwa ya LC kikulu nnyo n'obufaananyi bwo. Okitegera n'obufaananyi bwo because mu MTN Airtel ng'ofuna lines betaaga obufaananyi bwo 2:3 kitegeeza oba wetaaga obufaananyi nga 8. Okitegera mukwano ate obufaananyi buko sitinga 15 n'ebbaluwa ya LC 15 kati kambalage business name gyeŋŋamba. Business name ebanga w'olaba ekyo ekipande erinnya eririko n'oteekako enterprise egenda kukostingira emitwalo 10 okitegedde mukwano. Line ya MTN n'eya Airtel eya MTN esobola okukostinga emitwalo 6 oba sekye ya Airtel naye esobola okukostinga emitwalo 3 kitegeeza 1 million ogenda gimalira mu line. Okitegeera okozeseeko akatebe oba sekyo ofune akayumba akayinza okukostingira emitwalo 3 akayumba kaba kayinza okukostinga emitwalo 3 kayumba kabanga bwe katyonga bw'okalaba awo e business name ngo already kweri n'akayumba. Kitegeeza oyinza okuba ng'osigaza miliyoni 1.5 nga buli kimu omaze okifuna osobola n'okukozesa akapande nako nga ka mitwalo 5 n'ogamba osigaza miliyoni 1.5 nga z'ogenda okutandisa miliyoni 1.5 endala zezikoze akayumba ezikoze business name zezifunye line ya MTN n'eya Airtel. Okitegeera mukwano n'ogamba ngenda tandisa ne miliyoni 1.5 kati ku MTN oteekako float 5 ku Airtel n'oteekako 5 ne cash n'oteekako 5 yakyemmanyi oba osobola otandikirawe entandikwa teba.